mbakulisayo nnyo era nga tukyagenda ddala maaso n'ensonga za Esther. Ngenda zongera tugenze kuleta chairmani. Gweyogera bwoga simunjagala chini. Yogera chini. Katina munyumba, enyumba tugenda jigabana, tugenda jigabana. Tugenda jigabana enyumba, enyumba tugenda jigabana. Tugenda jigabana ekisenge kya wakati bakiteme muna yasigazeeko. Gugambe enyumba tugenda jigabana, enyumba tugenda jigabana. Oganye tugende mu musaye nyumba leka tujigabane. Olabye olabye nokweba kakumula munga we bakane mukyalawe tugenda jigabane nyumba. Naye agenda kujogana mwogala yo bamuyite erinya. Musajja gwali mukuru naye toyina mutondo lya magezi. We bakote kumula muwo. Nkale. Webale kungula kasikana nakuzalira omwana. Nakuzalira omwana malayo jemu ndaba nakano ke walonda mubala. Walonda mubala ke walonda mubala. Aha nyumba yangu atujigabane. Atujigabana na nyo ya mubala wa muganda. Aha kirungi nyo kasikaye gwe. Tugenda jigabana, tugenda jigabana. Nze kindese nwanirira dembe lya mwana. Mbwagenda mwewerera yo kusomera. Naye bagenda kuwerera omwana. Okiraba kati okuyingira ennyumba kunere. Ennyumba y'esente ntono ennyondoonza mitwalo nga etaano. Okiraba? Etaano kwe. Ajjukira oba oyingira mwingizi ng'oli mpyo ino sasulako emyezi emeka? Esatu. Kati jjukira yamuwe mitwalo munaana. Kati kyagenda kikola atya? Anti awe tugenda chairman alabika abadde bize mugenda kuddamu nfune chairman. Tumugambe oba tukwasagaye nabo obuyinza polisi yeri e Kampala. Okiraba? Etuyambeko. Funa nga mugo kubako ne mufune mu okwogera ganya. Okiraba kati ono mukyala ye abeerawo. Wali eri kabanda. Aina ya muwa kabanda wali. Mwasula mu kabanda. Nedda. Nze rudi ngambe ngije tubera nga tuogera na inga ndoza bya kusanga. Yeba so mu kitabawo. Ate atunda byennyanja bye. Ngandoza bya kusaga ngangamba ndi nsula wano ngandoza kusaga zinga neneze nene kola chi nene tabula ngandoza saga ne bya chakalanya mukola chi ne mwa okana aba bagenda kukola chi kulabirira omwana wenga mwana obuyambi obumumala era kye muyina okulwana ko as a sentence ono ntono nnyo nnyo no dalanga okubira enyumba kirinya bega naye kya mani mu muli dowe kyalo agame mbweze sente ambuzi amwana nnyo mbuzimala Mama, chama ni omuli. Tata wama na watu wakambi, omuli de. Ati yaka chaya ino kutamba, kwa ufuna ziwa tebuli kuye. Tebuli kuye. Mwache iti kwa omu kazi, ngoliwa buogu. Amazi, tekucha alichibi ranti agenda kutia bengu. Chabi, chabi tano. Weba jibu Okulana emubera babiri ndoze kino nyo spending. Amato obalaba mama abantu abo bali babiri. Amato kage 12 tegaba mala. Amato kage 12 tegaba mala. Ekyali badde kinene nnyo kyali badde nge kibamala. Mujere kuba nsubira gwe gukyali okuba ate nagwo gutama. Gwe ate gwe gukyasinze okubanga gwe guli wansiko emmere nyangu ngu. Poza zeka kaunga. Tagenda kwambala ko bulungi. Eotekeke nsula omwana alwadde. Agena kolata nga yo mungu ayimiride watya abadde watya mbana okubasevinga mu abenga abajamu amona dala budde bwe abale ebanga lyabadde naye senga musanga akola kati senga afana nato senga ya musanga yekolera nga lina uwe na musigula yo bonande tana akapangisa wale mifali sojo nate kulije twasulanga na ya mwono ne dabudde bwe kitando kirabe chonna chai kakabadamfu ebintu byonna ebyo ebintu byali bibyo ebyo nabyali byange ntebe kabada yange kitanda change mifali sejo aweza ze miezi nge satu nga jali reporting e chintu echo ebintu bili bweru babibye balimazeo ne naye ne mumuyamba mchaba naye mchala chama omwami olubwa yajjako wa Omwami ya janga tena gwa yugira nayi. Eh. Ngaba da wa muri ya kusimwera. Mwami ubo jotena gwa yugira nayi. Eh? Chioma ni bwabaze mwe nambe akubire. Ya yagala ba mukubi. Yoyo. Tayagala yiba mukubi. Tayagala kumanya. Omuchara tumutabagalize fundeza. Nuba tamudide. Na mutegekera wako. Kwa kobe sele bisinga abasajja atudibya ngaline nsonga ya gwe chota chota manya. Now, come on, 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 come on
okusuka omuguwa naye kitufu tusuka omuguwa dero omwezi guweddeko omuwabire akuweeyo etaanu akuweeyo mmeka naye ngaegisooka gikoze ki agisasudde neweesetinga naye kati wuuyo asula mu kabanda asula mu kabanda ng'essaawa ya kakati teri nkuba naye enkuba ebadde etonnya nolemwa n'okugenda wali okugula amanda kati sente zine zigenda okugula amanda naye kati enkuba etonnye gyagenda okuyiya ebyafu atunda obubizinensi bwe aba agenda kugyawo akasente akagenda okuyiya ate yali badde amuyambako amufunira woobera kuba ye yeefuddeko yeeyiyiriza n'akabizinensi ke akamutegekera ekikumi kye yali mufunidde ennyumba ku kabizinensi ke n'agenda ng'ayongerezaako mpola era nga wetwali era yasanga ng'era bwezimubula nga nze nsasula wezirabise nga ye asasula wezimubula nga nze nsasula kuba obadde ofuddeyo weeyiyiza kuba bukyanga bamuyiribya tayimirirangako nange situula nsuubira temugenda myezi esatu bamufulumiza ebintu abo n'agenda ku mwalo gwe n'aleeta ebyennyanja ebintu abireka obibye bisanga babibbye ng'agenda aleeta ebyennyanja bye ng'agenda ku mudaala obasanga sitoovu bagibbye obasanga engoye bazibbye nkugambye omugenda yeyiyiza kikumi ebitebe baabisala ekitanda yakasuka kabada yayiika naye ebyange bya kikazi ne lisiiti nziina nali nnyina emifalisaegi esatu ne bulangiti bbiri bulangiti tekuli nga woobirabye awo abazimbi bajja okuteekamu enzigi ne bamugamba weggye enkuba etonnya ebintu by'omukazi bigenda ttoba abazimbi kwe kukwata ebintu ebyo ne babiteeka mu nnyumba ya neyiba oyo we babiteekamu neyiba najja n'abagamba ebintu bino byani ko ye bya mwami bya mukyala wa maweggye n'abagamba ate waki yabifulumiza n'abiteeka awo ebweru yandibireseemu ne mama wange yalaba ku bintu ebyo byali biwera mwaliko emifaliso esatu entebe zako zirabye ekabado girabye n'ekitanda byonna byaliko ne waba nga azze ebintu nnyumba yali ejjudde mukyala chairman wa amagezi agasembayo ku nsonga eno maweggye awa ono Safina 800 buli mwezi mukulabako zimala tezimala olwooza yali baddamu ameka temukyali ssente kitonenye abaddamu 2 ku 15 lwaki essowe yekenkati omusajja ne akulekera abalina alekera omukazi 300 nakomawo nga byaguze tebimaze n'amugamba omunyu tewali taata w'abaana amazzi tewali ate kwabuzeeko buto tewali tetwabiridde sibisiike naye nga lesemeka kati ayinza okumbuuza ayinza omubuuza nti sente esatu gyaguze ki kakati awo tewali sente ku 20 ku 15 gyali badde amuwa omwana wuyo akyali muwere kati essaawa ino bw'alwala amutandika atya taalye oyo akyalina rayiti ono omulaba asaba emmere ekiro 11 ku 12 akeera muntu amu ayawukana n'oyo ono ndaba ng'omukulu kwoli katuukeko Safina waasula tulabe wali watya wafaanana watya ate tweyongereyo n'obuyinza obutusingako waggulu tulabe engeri gye tuyinza okuba nga tumuyambamu akabanda akoogerwako Safina we yagobeddwa mwabeera kati oluvannyuma lw'omukasukira ebintu wabweru keekano wenyimiridde bambi wano wasiikira ebyennyanja bye n'okukolerawo ndoza bubizinensi obulalalala mujjukire nti omwami ono yasanga omukyala ono nga yeeberera mu nju ye n'amusigulamu n'amugyamu n'amugamba batandike amaka kyokka ate bamaze okutandika amaka abazadde n'omwana omu omwami amwefuulidde amukasukidde ebintu wabweru kati bambi omukyala keekano akabanda obwedda kayogerako nti nno wano waasula awo nno njagala okubeera omulanga mwena aba Child and Family Protection Department ab'omukitundu kino ekyekirinnyabigo wamu n'ekitebe ekikulu wonna omukyala ono bambi ayambibwe omwami ono kugamba yajja omukyala ono ng'aliyekolera mirimu gye kati amwefuulidde amuzizza ku zero mu nnyumba n'ateekamu omukyala atazaalanga kani imagine naye abaami n'ogoba omukyala gwezaddemu omwana mu nju n'oteekamu omukazi gw'otazaalangamu yadde omwana n'omu nyabo gyebale maama kuliko omwaka kale
Munnange amannya gange nze Joanirule. Mam program ya Taasa Amakaago. Wali ojiwuliddeko? Wajiwulirako? Kati ono omukyalo omumanyi. Kati munnaye yaze n'atugamba mbuno watwala amakaage ne tugamba. Tetujja kugamba mbuno watwala amakaage alabika ayinza okuba ng'akuwaayiriza. Nange ne ngamba kanzije nkole ki? Mpulirize wamme nange ensonga zo manyi bano bamanyi okuwaayiriza. Olabe ne nyumba? Lwaki tetufunye we tutuula wamma n'ombuulira. Saagala ono akuwaayirize. Weebale nyoleeta akatebe. Talinayo kafoomu wamma tutuule. Saagala akuwaayirize. Okatebe konna k'oyina. Wamma saagala ono akuwaayirize wamma jangu ombuulire. Genda mukoti nga bwamanyi ogenda we ne balo jobola. Ate nganda ga omu oyakola kubije. Ebe byoli ko biwa bwerere. Muganda uno omuleka ye. Wama yali alazewa. Wama yali alazewa. Anda kati ajja mu mulinda ajja kubajja. Wama labayo. Wama bakazi beno byano byanyo. Wama no yali yenobeza nga agenzewa. Yeno byate bamuwasanga nako. Yase tulebe ntu. Kwa mu muzigo je yali na bile tala biteka mono zena ulira biwulire aha wamambo ulira yogera wamanze enyumba ye bali bajizi bamanyi na jibanya jo bantu kandi kulira chimanyi bajizi bamanyi temuli ya daruji temuli ya dedilisa tebamugambye ti situla bitu byago tebase baba tebase baba biwe otangu do tusere ni kwanya na taka wa mwana kubeta taka wa mwana basi taka anti mangi wa dongo Mama nyawo. Kulira jo musi wako na musi. Oba bitu. Mama nyawo. Kola bo busiru obwemu obuba fumbiza. Ofumbulo otaba wa muganda. Mulamu na wayambulira ba wa munne no moyambulira ngwe ne muda mulamu. Ya, na lo. Ogenda jifuruma. Inze. Ah wallahi. Ondaba wano eh. He. Mama nyawo yenga muri wa mala mugende muye wa mala mujizungiremu. Na yesi ye kati. Nenji. Mama sasa. Olaba nyumba eyo. Bwe wana yipozi kuyombera wano ye. Ah ah siza kuyombera. Funa byokola bikubuze. Si yena. Ogamba mwenye taalere nga sukuterese. Aita ona kikina la kikina. Odiro taba wa muganda. No kikina la kubala ndi muchi. Kali mawaze go nakati woli. Moli. Moli. Saga. Ne bajwa zungo zungo. Mukola uli chimu chenja kala. Uli yeri okola. Alutalo. Wakati wanabukera Esther wamu n'omugole mukyala maweje omupya lukyagendera ddala maaso kati omulamu katono nnyo tovaawo.